Nyongero kwaniriza kumukutu gwa fegu no Connie Nalugwa KYANAKU nkwebaza jona jyotu sizake engalo era nkubuza akaunti osibye otya bwe natana subscribing asimanyi kyoliko subscribing kumukutu gwa fegu no kubanga ensonga enkulu ya kuyamba tuyambirako nnyo abantu ate n'okulaba embeera abantu gye bayitamu abantu ab'enjawulo mbebaza mikwano mwena batukwatirako mu kuyamba abantu baffe nti mwebale nnyo mwebali ddala olwaliro nina omukyala wano omukyala alina omwana wa myaka 3 naye waliwo ekirwadde kimulidde amaaso kyagajjamu ennyindo naye ebula katono okutukako obuyambi tabulina tugezaako okulaba nti tutaakiriza embeera y'omwana afazaali ekirwadde kireme kweyongera kulya nnyama ndala newankubadde ng'amaaso go gaamala dda okuvaamu abaffe ekirwadde kyekyo tugenda kubanga tubiwulira bakuyitani amannyi bampitare masifa bakuzaala wewamu banzaala kusolo bunagana oli wa myaka emeka dowa myaka 3 neebirima wasomako nasomako mpaka mukyokumeka mukyokutaano primary bakadde bwegyebali waliwo maama yeka ate taata taliiwo gwokola mulimu ki nze ndi mutembeeyi mutembeeyizaawa tembeeza mu nkuba omangata n'emicungwa mumakubo gaawa makubo ga murago awo kumpi n'erwaliro obuzibu bwatandika kutya obuzibu bwatandika ng'omwana alinaomwana wa muzaala mwana omwana wange namuzaala mu musajja omucyorokero okero yani eddala eddala riri mu kirimi ky'ewaawe sinsobola bulungi yali akola mu kyokero yali akuma maka g'omugaga ndudda we kisoro mu tawuni gwakufuna ati kuboni weyanfunira akufuna wa yala yakola mu kisoro mu tawuni kuboni abamanyi abamanyi kisoro bamanyi yo kuba ku hoteli gye bayita boni weyanjagalira netufumbiriganwa abambi mukama n'atuwayo omwana omwana omurenzi nazaara bulungi omwana ng'amulungi ngaraba ngatandika kuseka ngatandisa okuyimira ngatandika okutambula bwe yakwatirwa n'ekirwale ekitategerekeka ku liiso ly'okulyo nagezaako omutwala mu ddwaliro ne bamuwa emibazi ekendeeza obulumi oluvanyuma erwaliro ne liremererwa ne linsindika ku hospital gye bayita mutorere hospital mutorere nabo bagezaako ekiseera kituuka ng'abalemererwa ne bansindika emurago nga bagamba nti bulwadde ki obwo nga tekinabategerekeka bulungi mutereye ng'ensindika egamba genda murago mu kansa institute olaba oba omwana osobola kubanga ali ne kansa kubanga tulaba ng'amaaso gakola ki gavunda amaaso nga gatandikirawo okuvunda gatandikira wa ngaali gatandikira ku liiso ly'okulukulyo eryakwatibwa edda ngerera nga terinabaaba bubi nnyo olutuuka bangamba mwalwawo nnyo omwana tulinakukola ki okumujyamu amaaso kyataatawe nga tokyakolagana bulungi lwe yasenguka mu biseera ebyo nga ndi murago neemukubira essimu neemugamba ki edokita kyasazeeko teyandamu bulungi tekisanyusa kubanga yangamba nnyabu ffe ewaffe tetuzaalangako abaana abakwatibwa obulemu oba misambwa byewamwe oba abazimu byewamwe ebatawaanya omwana wange nze nkitadde omwana amukuwadde ekyo olina okwemanya neemugamba omwana twamuzaala wamu ekikulu omwana naawe obadde omusanyukira kubanga afunye obuzimu tekijyako ng'oli mumuzadde kyeyakola essimu yagijyako obugi kubaolwo nakola ekisoboka kyonna ng'amunoonyereza neemubura n'enkubira eyali amulagiridde omulimu mogye yali asenkukidde n'agezaako kubakuba ne bagamba nabo yabatorokaako nti yabasiibula bwe bukyo obuzibu bwokyo bwe ndimu
Ologenda urudayo ku lwaliro nga bamaze okumujyamu amaaso nga bansiibuura amaaso bagajira mu wa Murago Hospital Gombirumu bamaze okugajyamu ne bansiibuura olumala kunsiibuura nagenda waka ekiseera nga kiyiseewo ng'emyezi esatu nga ndaba n'ennyindo zitandise okukwatibwa ne ngamba kanduukirewa ku lwaliro olutuuka dokita ngamba nnyabu tetulina spare w'amaaso ekyo twakita kyetugenda kuyamba kiri kimu genda onoonye obukadde 6,500 omwana tumuteeke mu kyuma ekyo kya kokoro ekirala kyetunaamala kukola ebyo tusibe ebiwundu by'alina tekuli kirala kubanga tekuli kirala kyetusobola kukolera naye nange ali wano obusobozi sirina bw'okusasula essente ezo essimu yagijyako tekyaliwo twali muteekateeka ezigendayo ebiseera ebyo essente zeyalina twazisaasaanya mu lwaliro nga tulabaho omwana ng'aba n'atereera bulungi njagala okwebaza mwenna abakwatirako oba batukwatirako nga tuyamba abantu baffe nti mwebale nnyo mwebale ddala mukyalo ono yeetaaga obuyambi nti omwana waakiri amaaso gabeere nga tegalaba naye nga tayongera kuvunda kuba avunda ng'alaba ono wendi tulinamu 40,000 z'ensimbi ze mumpadde zetusobodde okubeera nga tukuŋŋanyiza omukyalo ono atandikireko nyabukwata ery'okumi 20 asatu 40 mwebale kuyamba abantu ate tewerabira ku subscribinga ku mukutu gwaffe n'okuguwa like ne comment n'oteekawo n'okusharinga ku stories zino mbeebaza nnyo kale nange emaliriza neebaza buli munayuganda yenna akwatiddeeko kubanga kitalo nnyo kaneebaze buli munayuganda yonna neomulala yenna akwatiddeeko mukama amwe omukisa essente ziizino zifunye mukama bampeera omukisa.